tibatulete de filmu bano bobe kasenge taga tubenga tuba filmu eno e film by Kakande M ye director wayo katusubira Henry producer kaketo Hassan yade ku camera e filmu etandika je bayita bi mwefudide nagambe ne kasenge olukudole rumu kamedi javeyo Echadi ntadi kwa tu ya olaba abayo tebadi sasi na bwana buto hata kama olimuchisiba kuhuja no sivu lukuka Echadi ntadi kwa maiga na jimbo Echadi ntadi kwa ngati omanyiba gamba ebidunji biobi ya yuniroyo kwa gamba alina ila tule ngeda ya koleda obaya sikira nsikiri nenga zo sente weziri Ngalozezo gira yogira nyonga akula Baba kuito liyo yo Naka ni ikindu kino tuye takatubenga tumaliliza omulimu guli Echadi ntandikwa sebu yinda Akim Akumi wabakazi Alingono umulangiri umugenzo umulangiri umugenzo li Uwe ribia Hey you take it double unji nyo boss Echadi ntandikwa eranga tugenda maso naga kino kina Uganda kakadi bossi ruta wa jebalaga echatandika butandise eno gesto sasande kule kadi osubwa tolinda kunyumiza bunyumiriza mutakanga yeyongera kai na business za agenda ko amudirira mukazi no bango zidako ngo no dakao nga story gundi juba jubunye agulirwa bugulirwa Boso meingia sasa na chidija Ichatandika alikuwa kanyama Boso kwegamba ingeri jali mule fere moro kazirinda kubazitio Yungere yo Yakola nyo emoro kaya Omuvuzi teba mugobe Omuvuzi anotagobwe Ejize Ejize boso Emoro kwa mgaga akulaga ya sonda nyo kujigula Ulujiruwa jaluva nyuma Ilacho volaba Yalumuguza teyakuwa tabulonji ilanji yache Bossi Emoro kejira ajira nyendo Katulabe kata utunamu sika mmota Futbolo taya ireso buzibu Chiche chigize Kakadi bossi emoro kaye mwechanzeko Nenga atuwa badeo mlimu guwa mbu wangu Guwa badai ino kula ikandi ya zaku Chichia chidiri na mbiona Efili mwechata ni kabutandisi Iranga tugenda maso Bosa habane moro kezuweda Karichebako na kwa kube simu Kanyama Moro kendela Uyangu yomgaga ngatane changa Uyangu wate edachika Satu tubenga Bambu edachika ambale Ukubani ya rese transport Umarani nwa kujio mgaga Echata ni kabutandisi Iranga tugenda maso Vayo Vayo Boso mulabie Kachita waga nukusamu na msika mmota luli Chechade tobuzi woke Oke oke Ngabali inda Sente nazikula kumbu nyabu nya Hamesipinga Katuba tuliyabu Ndendo kwete gani wali wendalu Erika sita yeti atumi endaluye Ojirabi ya inendaluye Yino Bajita firiditu wala Eitane kunja zo dao Yino Kakati yomu kujia Bakwa atida weyo kuwanga meyo ongera yu Tune ingero nufamenga amazo tukajebole kira Mulimu chibosu kwa bada agenda kuni basajobi Tatuka saga la kuruwa wu Nakula kalimu kamusi kule budala Uno Nindi bosi Nindi bosi chaba giti Bin Chabagiti Kintu chino saka la gira mlete gundi Mlete gundi mlete gundi Boss Yowuna Ogendo kwele gereza kumbe mbali weda jibali inda e yingi dewo Baba deba zenga bali inda mali Boss dira Kadia jile tajira kuboda ya kawichi Chovola haba boda baino kwe gendereza Olia kujako pichi Nga kumba linomu nimugu wagendo kutula Boss atunda chi Atunda miro mukamuli Fata kebele mari checho So kebele Kakati kanzi Tizomu saja pichiyo kustaji Uline Na kura
Nagwa mundalui endalui ye mujjawo ye bosi kyabagiti kakati nga bagenda bosi aine kyeyalengera kugaba basajja basooke babenga bayimirira ogenda okwetegereza kumba waliwo ettaka erimusanyusizza kyeyakolanga alikuba ebifaananyi ebiseera ebisinga waliwo ebyobugagga ebiteebwako obupande wano tewayimirirwa tojjawo kamerayo tewatundibwa obupande ng'obwo tuba tubulaba kati omugagga ono okuba n'ettaka lino alyetegereza n'alikuba n'ebifaananyi kigendererwa ki lirabika liri obaolyawo alabika anaayagala kussaawo kalina ng'agamba endaluyi eveewo nga bajjawo endaluye ekyatandika butandisi bimwefulidde yentandikwa ya bimwefulidde ngakoma wewaka akomyewo entebe ya samuye ekitegeeza yateekeddwa otuula abalala temutuula ye kyabagiti genda maaso alo kakati ettaka lye balabye limulabyekuba ebifaananyi njagala kumanya ani nnyiniryo kyeyakolanga ajja ebifaananyi nga bwe ndirabye togeze n'ogera esayidi eno njalalaba obuwanvu bwayo n'obugazi bwalyo njagala kumanya nnyiniryo oba atunda atuguze aba tatunde era tumukkirizisa atunde owulidde yangu ekyokole mu bwangu lengera boosi kyakoze laba boosi kyakoze ng'atuma basajja be kukuba ettaka efirimu tulaba ebinnayuganda bino oluusi kituyambako okumanya embeera eri mu nsi weetegereze boosi agambye tugende tulabe nannyini ttaka ettaka eryo tube nga twogera nenannyiniryo oba atunda ekyo kimanyibwa omugaga oba tatunda era tulabe engeri gy'anaatundamu kale alina bakanywa musaayi alina bakanywa musaayi alina bali abaligisi egenda maaso kadi bajja babuuza ku byalo wano omanyi nnyiniwo twali twala kumanya ani nannyini konkamba mbaire nakave kasese norudimi lwoli kwogera sindi kulutegeera we kasese toyina gwomanyi avunaanibwa ku kyettaka avunaanibwa mbale ndoza abera ku polisi tugambye ali avunaanibwa ku kyettaka nedda mugende ewa chairman oba oli awo kuba naye mukazi atiyagenza okuva ekasese ye ripootinze wa chairman kakati nga bajja omugaga abatumi yagamba ekintu balina okikolako mu bwangu ekyokumanya ani nannyini ttaka egenda maaso kadi ne basanga abaako abaawo badda kubamu akafaananyi kumbona alaba gaapu omu ku bakanyama alengera omulagirizi ono alimu olulaba kale wano waliwa maama singolayi naye kakita baatundawo naye kati awo ojakubuuzaako ebaba meega omanyi waliwo amannya agatasuka gwotasobola kubanga ku kyalo ogasubwa otuuka ku kyalo ng'amannya agatabulako ge ga meega nakyeyune waliwo amannya ag'essakala kweganoliwulira nomanyi nga kali kituufu otuuse mu kyalo banoonya nannyini ttaka banoonya mwenye owettaka yegenda maaso efirimu egenda mu maaso ate buli wogenda n'osanga nannyini ttaka ng'akayumba kakadde omanya abo bagumu ku kye ssente tebayagalira ddala oli ovanga ku nyumba n'omulyango sigulika kufulu kadi gwe bayita nno tebamulaba taliiwo nnyiniwo
yala zewa aha taliyo yalibanga taliyo onalabi kaya pasuse tumulinde bosi atugambi tetudayonga tetumulabye nanyi nitaka tadabikalinga gwebagambi embutojja karichi bakolanga basoka badda nengo mugaga yabagambi tebagenda lunaku nga luyita kadibamu swamu lunaku nerujja luyita nanyi nitaka nga sibamulabye nebuziba nebadda kumba gwe olwala pa yalabanga gwiridwa kechizibu yazza koruza bamugoba bugomi boss chabajiti nyagalo manye chigambo chebaito omulugube sikiva kumbera yo muntu ntio bachichi na ye kirichi bacha musayi katinga bakomawo gabakomawo sajja bomu muntu mutumye kubirizi nya kitulutana entebe munjweli mwemu kakadi kila bikendi yenyine why boss muli balwadde muleta amawulire tusonyiwe omusajja adafu butukanga mpewo bifuba byachi atakifuba kyekidduka gundi gwogeranya atani wakira bagwe ojja kulembera mu bibano bansonyiwe gwanga mbambu simanyo ina ingi ni biri mu kifuba oli wano tunula butunu zinga ndaji kati muli no makulu kimwe omugaga natama yabatumye oli gwayagala nanyi nitaka alete bamulese bajja be wudisa ashiwo ono kati ono bodyguard mukoye mufune yo mulala ayimirira bubita kyusa gundi egenda maso ni baleto mulala ono ajja kuba etutu ndaba ye ajja kuba devi oyina kuyimirira ni ye nga tobigula kati wendaga wewera omulimu okuleesa ogumanyi onkuuma buli wembeera weŋŋambira jjo onkuumeko buli wamu onkuume ne mbuliri onkuume kati ozannya ggwe kyovala emirimu gy'ennaku zino gyakaata tugenda maaso avaayo oli awo gagana kyabajiti sente yazikola ate akyanoonya endala abagaga nabo balina ebizibu ebibasumbuwa nga biriwa mugaga ayinza okuba yakola esente ahanno ssebo nga batayagala bagaga banne babe nga bamusinga ebyo bye bisinga obubasumbuwa kati ssebo alina santi alina esanti linagaga nze naga amasanti tegakyafa ku mbeera z'abantu waleti yezito yeetya lyo libaawo naye nga kyabagiti ye musajja gw'oyinza okuddako osuusuute bw'otyo ola watunula ye yeetunulira nga ipusamu etalina jjeya ng'oddaawo ne banneeyo musajja ono naamusobola mukazi wattu yajja kufumba naye omusajja gw'aliko oli kyabagiti simwangu esente zimusingira laava omulaba kati nga kitutte ennaku bbiri nze naga omugaga aba alina kyayagala yalabanga ebisigale tebibamu makulu tugenda maaso efirimu gye bayita bimwefuulire twala tumanye biki ebimwefuulira nabigenda kwefuulira ani kakati munnange abasajja nga bakomawo sajja luli bamugoba naafubutuka sibamufuna ate nga bosi abagamba sibalina kudda nga tebamulina kadi bamubega lwe bamusuubira wonna nga bayingirawo ebakanyama b'omugagga bakizudde alina gyanywera omukomboti kati nga bajja igenda maso kati
kumbe bamulabi mutwala ono kyategeza nga agamba banene ketumulabyeko ate manye nzirukaye tumuyole buyozi bas mukuru jewale badde waluwa abakuyita nga bakwagala mu mbeera yonna mbadde nkugambye wogaana jangu badde nkyawuta mukomboti gwange soko jje twagala tumanye embeera kyeyinza otuuka ku muntu kadi nga amufulumya bweru gyatukubulire kikidiru omanye abawala gye baagala nnyo ebya ddiru olwafu bana banne babadde nabo banyweza bunyweza kati omugezi omugezi nga nsingo yandi gyozanyiramu oli yadduka emisinde nazaako mulimu abali bamuyodde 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 bambi ttaka yali sikiri mutwala wa matida matida mutwala wa naawe tujja kutwalirako kati bayola matida nona bano banemeralemerako nene bamu ayagala kumanya gyalaga yingira tete muntwala matida gwe mubamutwala yingira si gwe mubuuziza obuuza gye tumutwala olabye teeka ennyindo y'abatuufu weyina okukoma ebimuweza bboyi tunywa naye temuyina gye mumutwala oyinza okugwa mu migo gy'obutayimbwa abasajja baamusa mu ndalu yaabwe ne bamutwala nze njagala okubulira ensi we yatuuka bwetyo bweri kati addawaliira mbu simanyi matida matida mumutwala wa matida olwatuke ono ne bali sula eri vaayo ababadde balemerako ne babasuula awo kale ndalu weegendereze ng'owunyiriza ebitakwatako kati matida bamulina ali kantuntumu bino bibaawo mu bantu oyo gwe kinatanatuukako yawakana mbu sibiriiyo mulinde bodegaadi omulabe bodegaadi wa bosi oyinza otuuka nga yamaze eddukuma omugagga mu kisenge lakini musikeyawa sasa pelekayo kwa indani huko laba omugagga yafuna n'ekijuujulwa ennaku zino ayina essanti lirye naye nno n'abakazi bali mu bizibu omanye okufumbirwa mu maka nga bawalula abantu nga totegera kye bawaluza kyaba gitinajja kakati lakini kaunaye bana emuŋŋamba ki olina ekyapa ekyaki nze sinalonda ku kyapa olina ekyapa ekyapa kyaki otunda totunda otunda otunda tukuwe sente oba totunda tukuwe omusajja ayinza okugamba nkuwe muli bagenda kuwaaki ne baleeta asidi tujja kunyiga akafeesi bamuleetedde bali balina buli kika kyakutulugunya owulira akawoowo ka asidi bakuyambako ngo yali konsatuleetedde nze sirina ttaka situnda bazulu baginyise mu asidi naye kyaganye okusaanuka ati nange biki bino byemunya otunda oba totunda sokozeeyo sokoze jajja nga nsitunda nga ttaka lya bazzukulu tuligula nze siitaka ojja kutunda ebyo byogamba musimanyi tojja tuguza nze banguza buli wenjagala okugula ngulawo sijja gwani gwani gambye omwolegero bebakobako nja kuleeta nepanga mala okuleeta olunyata omusajja yakyogerera awo ndeeta olunyata kati baasi leeta ekitabo ogaana okusayininga njawuledde okoolire okumumiro
zanya nuko umulaba umulu gwe gwamuletera okubani ya wamvua ali wano kyabagite Ogenda kukitegera. Nchunguzize ttaka. Ettaka indagane je tugenda kera ganti onguzize ettaka. Swata. Ze sina kuguza oganya. Ze situ. Mutamanyi kuwandika. Muwandikide. Muwandikide. Gwani erinya. Matilda Yosefu. Wandika nti ze Matilda Yosefu. Nguziza kyabagi timpaji. Kyabagwe. Matilda Yosefu atuguziza kyabaji Matilda Yosefu ataguziza kyabaji timpaji banange wandika miliyoni tano mubuwandike saininga tomanyi kuwandika sake chinkumu Siri walida kuwana. Milioni tano msaji ya ula kune zero kakananga kwa demitie tano ya boda. Nangi. Jaja ya nsiki sabu zibu. Nasikira kufuna bizibu. Nasoka itaba sajabe. Musaji ya mzibu nyota tembwa tembwa. Umulabye. Chabaji timpaji. Sente zale tobu zibu. Mweba tia wakaka ywa futi ankaba naku mumbeda emu Nete chisawu kwa tasentezo Saji ya kugula Gata kuguze lwa mpaka Gane wa dosu na waguze Ngatoli na chakura Mwade sente Za mpaka Atebo gano zitu wala Mweneru utalu Bebyo ulida Ate kuli ogera nti simanyi na kusose kukalakata mpi gwe nja kuzibikireze nyinde zikulinga gan kigundi nabanyinyura kati nze jaja ogwo manyi omufuta yogera na mulamu atenze nkuba abalamu ne bangano tunda siduwala igenda maso akasende bakamuwadde okagana kikabonero kabi Atenga te Yafulumanga abadde bategeraga nobutakanga bewaka Ensi yagenda wala omusajja gwe nongamba bakukuma bukumi abasajja bayine ebifuba nibibali ne mugongo ngolowoza mirembe awo Yajali amna notunda Mungu ziza kumpaka zisitunze na kutunda Yakanda kwegalagajja Isende zimuwele dua Ngaba muwele kela bulungi Bintu biensi bizibu Infili mjetula ba Jema itabi mwefuli de Chovola wosanga basajja Angola ino mkono gumulinge chisiki Nga mchifuba Alinga mwapakide over Na ye notamanya duwachi wate wali Kumpe chimu imiriza wo Kula ikandi adumi duwaba gaga Kubaba kaka abamu sente wezijja tewabira okanyama Katulengera kyabagi timpaji Yakwata omusajja Akumi wabukumi bwa bewasajja bawulira kyovola lwolengera wali sente Soko ogendewo mpola oluusi Zinzo okuba nga teziri mikono mirungi Kyovola abantu abasinga basaba Katonda n'atabawa akuwa tulugunya abantu be Kuolengera saizi itawanya abantu kama Katonda achichi watukula Kumbe ya musasiro lobu wambu Na gamba kamwe sente zimwe imiride Kubobu wambu buganyi Ne lengera chako zise sente Lengera chako zise sente Bondia Kachatolu watuka Tulengere nsawo Bajiziza Uluoza chichi ichadirida Iyagwe ya tunda Tualabe nsawu bajikome zao Bweba tiabantu babirane sente Nimuza abu lababi bainoru manyo Musimanya ade ya katunda ichibanya Chile kababi bambu lombi Kutulo uoza munti na abamu guziza baba manyiti bambu wade Bwe nzuzinu ni Chuvula hivyo kutundoria mkako mkeza gasa mbanka
ziri jibuwa ya abana nori agiza gamba yibalusi na chita uruva nyumenyo tumurengera chaba jitimpaji alina sandiri nenda na chitufu sandiri yanu na bufumbo wanu igenda baso kari chaba jitimpaji chiche yakora chaba jitimpaji chiyakora nga agenda ku polisi mkara wangu jiba yuse kasho au jiba nga agenda ku polisi mbulite emi yivo jimu ewa kuna jiba yuse jiba yuse jiba yuse uchiri uo uchinde ase yes sir uchise chukuli la kama nonyo uyami kadi ya chiri uo chiche chire so mkango nuku polisi kiri unagama umanga uenigwa ee uchiri kati mbo alinobu kumibuwa ya gara nga ya wasirikari wasirikari ngatani kakusaba wasirikari sibu uwa wasirikari nga msambu ulida umanyi tukia kwa lalo chuti guhu orowozo mtu wa yuzo siga zese nabira nezo nga azisa makuwa matufu ina wasirikari wabiri tuja kubaba sato omulimu tu kadi omulimu kwa wasirikari omusambu nono yenyini omukuru ya laba nga omusamba sente letra za wasirikari musambu nienga tuja kula wasato Teri hata ya gana anja ulo musi ya muka menu Mje mkumi letakali ya nga wabi bazibu Kati ya utida bantu Oligo ya rinyazeko Ebi indusibi yangu Oneche ya kola Nga hito wa sajabe Baba wada akalimu Gendo mpitile afandi Rashidi Yesi wagami mjewa Yangu Obarabi Hello. Jamba fande. Lakini zangu. Afande bayi sekonze. Saluti sa. Funeri kola. Tukwate mburuini munguza ni mzazo. Mugire mundu temuzijira. Tulabenga tugire mulimu guno bagambi. Ujia kweta agisamu wakadara mzire. Kisinga anabawe mbeda. Tujia leta tanka. Twende huko. Twende huko. Igenda maso kika kusange waka efilimu yino kakati omugagga kyakoze ugenda ku polisi okujja abasirikale kigendererwa ki ekyo genda ku polisi okujja abasirikale filimu gye tulaba yendo gye bayita bimwefulidde twagala tumenye engeri gye bimwefulidde Gaba kuata mashini. Mulodi Choko mtu na avawe na ataku Mkuje Mje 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 Mje
embere ino yakutukanga kuba yali ekutuuseeko ali ogiwuliddeko tulengera ebimu ku bireeta embeeri ttaka bwetukubiramu ebizibu wano sibu yatandise n'okusinda ntandika butandisi abantu batandise oleeta akajagalalo ndi mukusenda mbeeko kyendeeta enkulaakulana bagana enkulaakulana ate nga naguze buguzi nsobola okusaba enkulaakulana ekinkumu kyabadde kyayiika naye ali wano yeeyongedde namu kyova olaba abantu batandise okwekalakaasa lakini buli aleeta akagugungo labanga omugambako atandise okuwa ebiragiro afande aleeta akagugungo agambibweko banaagaana bajja munywesa kati ya gundi ambadde ntuuse ku kyettaka tumaliriza ettaka kyaba giti mpagi abo mbagambe obukadde bibiri babuseeyo ova kati mpita eri neri gye sinasenda eri ajja abalaga ekiri kyenjagikwawo onojasenda ogwo gwoyagala bajje omulabye kyaba giti kyaba giti mpagi bazanyabuzanyiza musente z'abantu ndeese gureda bazzuku b'amayinja bamanye amafuta gureda ge yanywedde balese bamundu eyo yembeera bwetyo bwetandika kyova olaba omuntu buli wobeera n'ettaka nga tolinaako bwewolerezo manya obuzibu oyinza okuyimiriramu essaawa yonna ono alese bamundu kubanga alina essente kubanga wejjukira poliisi erina okuma omuntu wabulijjo n'ebintu bye naye ate bano se bamaze kubasigira mulete emundu ennene olaba ayogeza maanyi omusirikale omuntu wawansi akoze atya wulira woda nyiga omuntu empafu nze nja okuwoza singa bekalakaasa wano njagala ekifo kyenkwat kadi poliisi obuyinza yabujjawa ku bintu by'ettaka ateyo kuba wuno alagira nga yabaga ebyapa by'ettaka by'ensi owulira balinamu ne waye owewaye entono wuno watunye disipule watunye disipule amanyi kimuwoda nakubanga akwata mundu aguze musajja aguze ettaka le balimuliza nyinamu bagaana bamanyi kuleda sente zeegula kati nno balinamu omulaba balinamu owa eiway ali awo waye entonotono tunye disipuleya tatujagira kuba kati babagiza tubengaye tunye disipuley ejo teyali buzibu kakasa ne mpolisi mubamu abewayo enfu nze nkubuulira tunulira ogambye ekimpaafu kikompola tunulira egenda maaso egenda maaso bali mukuma ttaka lya mugagga ebisigadde byona bali mukuma ttaka lya mugagga firi bagiyita bimwefulidde egenda maaso wano ku ttaka lyokulibba nze nagamba okulwanirira omuntu oba afa n'afa omwavu ku mugagga toba muntu ogenda okulengera basenze n'empanji ne bazizongerayo eri kumbe basendeddemu genda obasendeddemu banaye lwaki mutumalako emirembe olaba oluwanyi lubadde eriiri lubadde eriwe yadi nnya kati mulusembeza mu lujja lwange tujja kusembeza mu ntaana mayindiyo omusajja agamba ekyo nga egwe nanyini ttaka ng'ate ofa n'olire kava mu bintu by'ensi bane mubijjeemu amalala ovuma afande nze mundeke nenjogeddeko bwogeze erijjo mpalulire wabadde oluwanyi aga lakini omateka kuyiba mundu wometaka kuyiba sila lakini eno bokisawa zigulawa lakini jangu nze ndeka nze oyola bantu oli mutabani ya nalongo oyola polisi oyo bamugjewo gwomwa ne bagugjawo ogubadde gwogerera mu beesi kati wasigaddewo mumwa gwa sitiriyo kebatutte sekyondwa bali bali kumbe mulimu omusirikale ye atayagadde nkola eno tayagadde enkola eno muziramu nembalaba kenveo kebatutte sekyondwa kabe kikumi
Olia ine mundu bakuzala ne tampe ko yetaka mu ngalo. Ozanya no kuzanya. Munje bwera bwera. Kakati. No mwavu abako wasobola okwekubira omulanga. Tulengera filimu eno erudda bwe kulaga nti omuntu omubi asobola okukozesa ofiisi y'amateeka okukola efujjo ate ng'olaba ng'omutuufu naye ate n'omuntu wa wansi era asobola okwekubira omulanga singa aba agenze mu ofiisi gye bakubira omulanga. Simbadde nteesa enyabo okuyambibwa ng'enabayambe enyabo ne mukakane. Yes, salo, tugende maso. Kakale. Kadibo banaffe kye bakola kwe kugenda. Yesa, mwerondemu omuntu omu. Enyawo. Agenda okugenda okutwala ensonga zine wa mukama wange. Enyawo. Bazze kulaba DPC. Enyawo. Ejja kuddana kubona abonera wano. Kale mutule ko mutule. Mutule musaye mwe ku kazi mujja mukola kamunguruza. Mutule enyawo. Aga kutule. Kamanga omuniga baga ebano batsaba kunyiga mapesa atoba batula ku mapesa munnange kale musindi kale afande chovula bulwo sango omuntu ngebbala yalabikide mu studio ya Uislamu yongo soko de bali abantu aba munnange mugenda ndoza yabu endala enyabo mugenda okukwata oganye ensonga zamwe enyabo muyambibwe lemba kakasanga mugenda yambibwa temugwanga bale wallahi abana baffe abana munnange tuli bubi bwalayira migo batukuba batukubye migo gwe baba naka nikulisa chancha migo eh ulana omchala gwe baze naba sirikale bogere nimi tutuzitegera za ubali kuwa eh kumbe banasema huwa eh bali wanakuwa yala sema baba agambye msema yu wanakuwa livansi yake zina mpuda sola kutambula kam ikeda maso agambye yu wanakuwa yu wanakuwa ye bali kwenye mwese mwati jewe nye nye chini yese ngambu kuma wenti nyavo echa kutaka batu kuba batu kube kutaka evi senda batu senda nyavo chechinde yese wano babi azikule kandiye kubilo mulanga asolo kuyambi mwange mbira tenda mbira ambi kakati te mwake nze huku polisi ya kuchitundu polisi baba gambo genda atenga polisi ya ze polisi ya zongo banga to gende yo kakati enyawo ge mude yo enyawo ngena kera eriwe chukwatako tuje tubayambi tenole ne munje bambi mwinzo sanga nga newe mba gambi munsange banyonge deye walala bali yao kwelo nyawo ninabe nze na baba lala nyole nsonga. Hii wanetusa tu inzo kuyambibwa polisi mwenye beba no watu bane nfe nyaho kaka tensonga za mbazi minyonyo ensonga za zinyonyo dwa mugendeka ngenda genda liwe chukwata nawa tugende wakati mwenye nawa tugende wakati genda sula wana nisa sula wana ensonga za zinyonyo dwa nyaho mba tuka angaya mga fumenti wa tuwa wayamu tugende sula wale katibutu yambibu mzanyo noku zanyoli wagu zaka naka ni wada squatting ebintu si byangu nga bw'oba obirowooza. Efirimu egenda maaso era kye twagala okumanya ludda wa gye biggwera. Kadi nga bw'obimanyi munnange bya firimu otulengera omukyalo ono yatuukiriza ky'asuubizza okuba ndi bajje balabe okuyamba naye yajja n'abasirikale. Kadi ate something funny abasirikale b'oku kyalo poliisi eno erika abasirikale nga bana. Kadi ate aleese abamu gureda yakomye weetandise okusenda we yakomye bali mu bbongera y'abantu. Tuginaka ni bantu baguzia wenu jotule soku mabatu bagizia mgaga ya kula. Tumala kula babantu bao. Ababa bali mukava. Bali mukava. Baba no bambi mbitoke oliwe agira noru wanyire baso soku joka kasato lina woyitira. Ebintu bino bizibu. Enyumba hiyo nabagenda jikona kuona tusaza okawenda kuwadenda kwes enyumba bagendo jiba kuonera
Tanuru bagisende deri bro songa wade bale segundi enkuzino za kujocha. Tanuru yasende dua. So Tanuru ya No. Chicha. We. Bano kadia abaze be bamukwade batugambe gura bagena tukubatia gas atebo zenawo nawo oli mukubali jalira kutoyanza mulinde kama taka genda kola gagenda kola ngoze nabatu tejuma jo Ababa ba tu tejuma abo. Mateka gaji. Nini ba tu wala muna fe? Ba muto le tunana kumanya je ba muto tembo ateka genda kola. Wasirika. Wasirika nyamaze. Nyamaze. Abasirika leba. Bano. Muga abe gatano muga. Abo ba nini ba zeno muga na yaga asima iba mehuwa di lakini ba mpuye ne divansio na ba mpuye. Ya ba zeno muga gua katayimbwa. Awe ba fwa ya munna be. Bali kaka tukulikoli sekereza. Sekereza te wayaze tumanyo baziba ako mwarali. Kanenyo. Ngenda bakola ko mmaji. Bwe kibanga no bebaze ne baleto obuzibu. Polisi erinoko esiba makuba matufu. Ne banga yakosebwa makuba amacham. Atengenda kulaba engeri nabo je bakanga vuluwamu. Tukitemu baba kanga vule wewe chinebisa baba kuba chiboko za aluminium kwa afa batu kube gweton songa muwama it was another order to order it was we twende huko kadisekereza tuoni yaba mutuare kasasiroyo bigwerawa lakini it was an order wama we were just told to be here for security. Now you are saying the things which is not Now can the man has bought the man has the agreement the man has the agreement kumbe we are on the duty kali nga baba teka mukamotoka kati omusaje wa baba sekereza ensaje agule taka sekereza ya tugambia wewe lakini ategoza msimanyi lakini sekereza ni wali msaje wa bulijjo na muntu tulina police kwamba muntu wa bulijjo kati atema ntade wa bulijjo laba sekereza kaiza gwe bakwasize muntu esabule wala simbula polisi kitufu ngatude wa CCID ye office mazanya nokuzanya ngaje wa CCID kade wa CCID abatuze ba kasenge baze mu ofisi ya ne bandopera nti waliwo omugaga eyagenda nasembe ttaka ebitubwe nanana yabatuze nganyonyole nsonga yo ewo musonga yo gwaze abatuze bakubidwa kiboko ku lwokuba bayogeddeko eri omugagga yagula ettaka kati tetuganyi neyamuguza talabikako kyokka ng'ovudde ku ebyo yagula ate neyeeyongeza we yali akoma obuwanyi yabusenda abantu bwe bagezezaako kuleka ne beeyogerako berwanako baabaletedde poliisi ne bakuba kiboko ate poliisi adetekedde okuleka ndyetegeza embeera kati njagala buli kyoba olina ky'ofunye kuno okunoonyeza olina okola mu bwangu abasirikale oba bagenda maaso ne bagenda ku mission ne bakola emirimu nga tegiwandiikiddwa abasirikale abalina okuleka ndibabonerezebwa yanguwa bakuba n'abantu ne basibira abantu gye tutamanyi bakubye abantu nebasibirwa gye batamanyi reference ekwata omusirikale ebamuki sekenda be alo namba ya kafiyo eriwe namba ya kafiyo alo nani kafiyo gwe tokwata simu ku ofisi ya kiki nkwagala mu ofisi jangu musoka mu jakati kapumi mwangu we nasoka abatumye sagala bintu bya kudda buzi muzanyo wano bali mukudda buzi muzanyo kati baba yita afwande sekereza afande afwande baba yisa no, lakini
Titi. Mugenda mutyo kuba ni mutaganjula mwe mwino kuma bintu ne abantu ne byabwe. Era noli gwe twakume abadde akayanira bibye. Wabadde obukakafu. Wagenze ne mpa abantu emigonga tebagala midde. Fairo za zedda buli musirikale mboko bina lakini atenga tebe muna bako yingira gundi. Kati buli omwaje mu lete mundu ya government. Sekereza eba mpe mundu. Sekereza towa baba stripping ranka afande. Leta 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 muza nyisa mundu za kamendi muzi koze sebi kolo benu. No kwate mundu no genda no tulugu nyabantu atengeli naba kumabukumi. Lakini uniform enyumi ranze. Jamu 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 eri. Uniform enyumi ranze. Jamu jamu jamu. Sekereza jamu. Sekereza aliwa no AYA waya bidi. AYA ya zi jamu. Yitao. Afande. Mujie ewa eno. Yitao. Togenda mukomera na musipi. Towa. Mwangwe. Ha. Zijemu musipi. Naguze katale ya luli. Yaguze katale. Musipi. Afande ipane jangwa. Jamu jamu. Weyengato josika demu government siya jigula. Sima nyengu zije waguze kesawe. Saba jikuwa. He? Kadimo ingie, ingie hapo. Lakini, lakini, kwa ingia. Chukula, chukula, chukula. Sakala mzanyo, sakala. Jamu mpole nakanyo, jamu mpole ngato yakala jisigaza. Yino know, adewa kajimuwa ya government, akolelemu midemu, ya jiriridemu ngu, zivaji mjemu. Apandi. Yabia ulira abamu stulipi nzi. Amadela abaga iye, kwa ingia hapo. Ingia hapo. Bas. Ha, ulujiru achuma, tadi yabia parapase. Ekufu ruva kubino yale eri Na kugamba wana Gundi kwa letro vizune gamba mleke gundi Tretuani genze yo batu niziri wopo Omusango koko lango inechi sechamanyi Zemboko zofuna Gwete wanga mbate ya wabasu zenjala Kati Kati ndake ndakara mira Me never seen a policeman lying down for canes. Now look what I've brought for us. Eh? Legento fayo. The boss will come. Oh, did the boss will come. Boss will come. Nga batu gami mbwe chita kore gulo buli mboko bina. Mboko bina uwe ugeza akabina. Soko jengu. Soko jetu gami boss mwana fande nae mwana. Mutese zia mpulida. Mugwe wagenda balu nila mwesigoro singa katugenda kubisa mtaimuzi 2 that is 800 imboko lunana Afande mkama wange Afande nae bambi jadu rense Kichicho ya gala mazima genjini awasajja wanu nisebantu waranga butu wamaze sabili imune wakamba tulino kulinda wanda ni wakamba ujiba wanda nao chimanyi nze kopgu ndi wano nze kurutu Mutia. Lakini oli kurutu no receiving a word mfu kwenda huko Andi! Bambi bafandi! Egenda maso. Efidi mu, egenda maso. Una gamba. Haa. Gine na ingenda kusa. Alo simu. Ogena? Kadi George. Bande kwenda. Soko gina tulega reportinga ku office wano. Takisa. Walwe bintu betu waka logire. Kakadi polisi ya bani bambi kabayo bazi zidi zi CCID. Kali. Zibane bitongo le bingi. Ebitongole ebyoketta bingi nga bw'owulira America na CIA balina ebitongole ebikesi babeeramu ne ba field operative agents abo bo nga babayo mukava olaba musajja abeerawo ng'azannya ludo kumbe mbega naye w'omwawulira emanya nti mbega olya asula dayisa awuzannya kuba essasi yakuba essasi omanya abannayo naye abagireseka Waluwe chintu waluwe mga Kadibaka enzo mwita Nga waluwe mlimo gambi wakupani kule kagule mele demunkola Pane nchomu sa jono Kati enaka njengula za denja Alosokula be akawa iloka Unutunino mkubemboke zisani de Kasenge Kati mwi Omusajja Na hali okala bikandi akule bikulu bide bikandi dao Asenza abantu kutakani yali mga tumula bako Njanga lekeni umutu na afunibwa Amwade banga na sabi itiemu Ate chukuluma mbisebwe Bamu esiga Mbisebwe hivyo Bamu esiga agenti wabwe mbega bamu bantu Otofu Kadichaba jiti mpaji gwebo gerako Yagambo kubandi ya lete daba antu obuzibu Umade nyingi Eze naku nyingi za wiki
Nezo ndaba. Aba abo mwadojinga migonze nayo ngambe encha mukuwe. Ono gabale sembega mulujo omusajja amanyiwa abera. Nankubira. Gobo male mufuna ngombulira. Bidde. Chok. Ngamba bugambi mulete. Ekambi ntubye. Kuteka musente. Omanyi government okimanyi be kuwadde omulimu ebe kuwa sente ne kutraininga ne kola bakimu kyonna kyosani dobanga bakikola obe musajja atukiridde mirimu emikalu bulusi nga jeno. Kadi sinza kuiweyo government yange. Kubanga teka lili teke dokule kandi likolebwa. Era nga lidina engeri yogobererwa. Kadi engeri lya abagibwa ati waluwa bayina okussa mu nkola. Enkola yiteka biba sirikala abo n'ebitongole bikesinga wetubirabye bakozi be bibyo nabambudde sikaya kintu kyonna bali babambudde amadala emundu bazi bajeeko zizino tiyafe lwaki babajeeke emundu babajeeke emundu kubanga ade akozesa emundu za gavumenti bonga abasirikala abalina okukola ku kyokuuma eddembe ate nga bali tabangula butabanguzi gikola nganzi okufuka na nongo secho efilimu egenda maso sichaina chachinja gana kati kebo ingia gana baga ama wajia wandika wa sirika na wapia wabasa ulo kulekani wa gendela kubila gido no kulekani wa yambo mtu wabili jonga mechidi no kuba gendo kwa hebi ange kadi gendo la bikendi umalili zomri mwogo baba unga bili mkwiza zetompa wiki sende ziba kuwa do kufacilitatinga wiki zimpe zomri mkwole damu na kubili Gaitao, mbega. Kakati. Coming. Igenda maso. Igenda mumaso. How fun are you? What's the problem? I want a madam. Which madam? Your... Onyogezo luzungu, fabasirikari situasoma. Tumbulida. Kakati mkamaange, sebo. Ya muga ambilo wa jito ugera rente. Ukilako, nasanga jendi. Nangamba chef chebola musirikale ne baba pye mugoto inza ko baba amweli element ye gundi gundi ye ono bamugambe bonna baba atuse alino kuleka ndi reporting mu office ya madam kachi yakola ngajja alino kuleka ndi amwe chididira walo mami wanaanda kuagala mu bajoli nenya aje kale nya agambye mukuru kera iko gendo omulabe sawa nzansukula kale mama musajja atungajja alabikenga atukirize obuvunanyizibwa obwo singa sima ule walonji sandi zina bire byokutte kale se faira zenna zo buli kintu kyonna yaze yeterezeza kakati abakyamu bali nawe atuse ebintu bye wantuma Nawe era nalaga omulimu gwe bamutuma awo abadacha wangalidde awo polisi namukwata osi ne banne ne byaliddawo nagenda maso nanyonyola emundu yazibajeeko bali abasirikale bakozesebwa omulimu omukyamu abeera gyatambulira kati n'omugaga yennyini yabakozesa kino naye bamutaddeko mbega era mbega gwe bamutadde bamugaye munaku bbiri kuba oli kafuliyu va kafulu naye kafuliyu agenda kuba mulina na sente ne bamanyira omuntu wa wasi ekyo kyanyinza nnyo mukyalo ono mu kiofisi ejalimu era nga agamba tekikkirizibwa tekikkiri na mateeka omuntu okubanga ayina sente ate okozesa ab'obuyinza okuba ne bakola ekikolwa ekibanga kivuula amateeka n'olw'ensonga eyo omugaga bamufune wadde muwanvu nnyo ajja mubembokeze mujyamu egenda maaso Ogambo. Okomyeo. Ogenda kwetegereza ambega go basindise. Aha, inachoweze. Kadi chechele. Manyi. Anje kya kavu defu na maka sanyu sanyu. Omulimu obuza. Nina informant wange. Yes. Wegendereza nga nyo mtu kuchalo nga mita midomo. Mboya. Chechele. Sanjo. Omusajja. Tambula zezi mo. Bate gedenge lijabia ofunye wa watambuli umanyi wa beda mbulichia kola evisinga byonna wa beda bama zoku manya wa beda jadiri jata galida apo wa azungida wa akola chi ebi baby tiyo yesu wakujuze mfuna sani choku manyanti
mufunye mu budde bwe bwe kati mpaka sera namba wajja akapoa ewajja akasibo bajja apoyera obonopadde uwikifaana nyisimula banga nako simumanyira bwatunula bana igenda maso nabaka mabana era nga mugambe dabuli kimu kyekoze ki kyofunye kyentuseko kati gwe ngamba kiki omusajjaoyo oli waddiri gye twategeddeko kadi baategedde entambula za alina gyalaga munaku nga ziizo ekiro ekikeesa olw'okutaano kyekiro ekyenja tumufuna waliwo ddiiro gyagenda okutula mufune bulungi nnyo ne basajja be bonna ate saagala ogambe mbw ate nkugambe ekiro ekikeesa olw'okutaano nga alina mukuba tannatuuka kadi baategedde engeri gy'agenda okuba nga atambulamu olw'okuna ekiro baagala bamukuba engwala awo eneesigalako bajja giwujja mikono baasi kijja kwetagisa genda kukuwayo emulundu emu bagenda muwa siriimu ekumala bagenda muwa emundu emu nze nkimanyi nti wenaakuwa ojja kolaki ojja kunnyamba kirungi babano kakana kakana bamugumu kale kale igenda maso nze omanyi njagala ekintu kimu kikole nga bwekola kya musajja gwe togwanga nga bwenkyaga iyotobonaabira ne bagijjayo kambuka nokalaba alo oyinza okumpa ekintu jamufu olwaleero ndowooza kyekyo twakyatwandibaai eyo okugiwa omubanda w'omusimayo mu jobulesi aba agagawadde ekiro ekyo lwakutula biseera bino kira kimu obaba olina loola eyiyongodde awo olaba infomanti gwe bagiwadde ekyali siminiino kalina kizibu kirala kagimukwatire kubanja muwagire okwata kukwe waliwo oli alera emundu nalowooza nti ogikwata swaga kale tukuze naye ebisinga byona abantu abasinga bayingidde amagye poliisi bagala kukwata ku mundu eyo kati twagala tumanye omugagga ye afuniddwa atya kuba emundu yo bagibawadde era nga balina omuleeta egenda maaso jangu ebadde akompaninga yangwa jangu kale bajjayo mwe yagamba te balina otwala egundi musipito banago n'omusirikale embirizi zitandise okuwaga jangu wano embirizi zitandise oku bakusiba nyonyola afande toka totandika kujugumira afande cha yabadde mugumu nga bakuba abantu jeke nzeo kadi inze bagusanze guli awa lakini bagamba waliwo muwogo yabalinkolera ku mateeka kati inze ne ngamba mbu simanyi gundi ani yagamba mbu mukwate mundu ne mugenda mukuba abantu engwala lakini afande oli yagamba ekintu kisavaiko nange ne nga atulende ange ne mubuuza naye abantu betuli mukusenda ku ttaka kuno yewozaako kyambalo kya gavumenti mazima yewozaako naye kenyini yagambye mbu simanyi ekyambalo kya gavumenti okozesa ekyambalo n'emundu okukola ekintu ekimenya amateeka kyabadde kibi nekibagamba ne bagamba nyamaza ne bagamba amasasi agasooka asatu bajja gankuba mu bugere kikyebadde obeera gwe kati esaawa eno obanga kyogambye mukama wo mwena musiba nebanne abasiba nawe okyaddayo abadde amanyi olugambo lwakoze ayambiddwa oddirayo ddala ate poliisi erina obuwayiro bwokusibiramu bungi temwalayira mu training tolyangamu munaolukoba olidde mu nsi yo kati webavuddemu yitawo ekyo kyekikusibya ja kutereera kakano tuba tuli awo nga tulaba bamukiise
aline center aline motoka bamusaze yako vayo va twagaloyo baba gwe yakala kwekwe kaliwa mugeza tuleri mito soko va bossi tompaluda ndi muchisibo stupid vayo Baba abogoro abamugaga nenge jiba muwalude muyungwe bamututene mukaziwe kadi mutwala mukuru munange yingira yingira byatagamba ne mukazi ya mutwala oh zanya nuku zenge ate anagamba imodoka yetu ajishikira katujimutwali Gaba samuruka ya polisi Mvugane muruka nungi tetuzivuka Hatunjirete Bamu ichisa inejaraga Ekulida uo Kakani ngaso kaba mutwala Mulaunda bautu ya chiboku Bamulese mulaunda bautu ya fimbo Uleto muzanyuan Vayo Mubale ilo mutulese wenu Mukamu gaga itau Bosi mkulu chijaji Teri bitagwe byabagaga biba bigwa. Baba lese yangu Abendo Bas Sangele rawonga na Ogendo kwene kereza Mukaka waliogenze ko ku police nenga na abasirikare benyini muli mu abagoba muko ni bigana Eh what's up La nani atani sokogero ruzwe ku bachimanyi police ya na abasirikare banafu muluwa Tuluogera yogera Ubatwa ina luswahili nyamaza. Mwemba temulamu. Omanye wachi shambale byu. Ebyambalo bya yangu. Obekumwa. Ebyambalo n'entarabusi mboli muna dini kumpe. Yangu tutese. Ategede giwunye. Obeku. Yangu. Kutalwa ina. Subject. Noye mukambo ndo batogera naye. Afana ne baba pulozi. Tukola nawe. Ne bayangira yo mbego omulala. Wangi Chitege Mugendo kwa negeleza mbega kwa vangyula Oh no Obukaka fubo na ono ya manyende intambula zonu Mugendo kwa gira kitu hatu ka Jijijijiji Obukaka na wonga Chaba kitu ofinye mwenjoka Na imama Guna hii gwetemu Ji Gwetemu kumbe bulijon kula bia sungula Zaj, hafan Bulichiba kula bulijon chilimbu andike Ya rabbi mungu Niyanziza, umuri mchiweni? Echi ndu chitabuse Ego nojuro katu kwa mutuzi mnyoro kwe Toza njira kumbego mnyoro Madamu ziwa Toza njira kumbego mnyoro Alafan Iba mange Mange Egeda maso Nevajia Amukaga Alete dua Namakaga bagenda mkupolisi Mwani Kumbori mbeka Ewa muna hivyo gero Pa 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 yu Ingira hivyo Ni waka nyama Chofala hivyo baka nyama wekende rezani kwa kuma Ebi intu mizibu Sumi ya lida kuwa no Nama
zono chijiwa na hivi tu bino biensi kande mwaka tayasoka na hata andiko kujukira wamanyo mtu kana jati mkwa nukuo soka wejukire ya jatia ichu chikumu zengu hulida unakuro mga katambu ndeko yari nabode gadiwe nga mama atandi so kujuka unakuruo yagenda tambula mga nagaga yagendo tambula mungu omugaga ajikira ajikira nkadukira yeri agenze tambula sasa agendo kuyingira yari na bodyguard we waluwa kafaka digidua muka mungu kutunyo bafuna ebatula waluwa ebifosebe bidigidua mwa bagaga ngacha mungu kutweyo who your boss karikumbe kagenwa kutuwa ni waluwe yari mchisi yu mkazo uu na avayo yeyi wamukali akayola igenda maso kumbo mukazi ono yali atunulira mugagge saidi eri kitu kino wenda yuti eta gatumya weita babenga bafuna ebyokunywa nabo kati nga atumye ebyokunywa banywemu aline tano we igenda maso sema jeba niko mugaga yukira nga mugaga yegwa awereza na yenga atumye chokunya banyo ebyo kunye bigomvu ya mtia kunya achi mbraba chaba jit nga babi tumye ebyo kunya uwangi mugaga nga omanye ingamba kwe abagaga ebigambo byabwe bibi no mibaletedde bale okutunula okutambula n'abagaga bizibu nnyo ayinza okunywesa amazzi omulaba ebintu bireeta obuzibu nnyo kuma mazzi toluma olubuto manya amazzi tegabuula ajjukira waawaava obuzibu olunaku lwatandika okugaga oyo yanyiridde nnyo atanywa yekka ebyo ebisinga otambula abagagga omulaba yanyiridde nnyo atanywa yekka genda yo naye mutakanga jja yoleho njabo kale naawe jeba bangambye onywa oguguka era ononywa kamuto onyongere ani agula bane nywanga mwenda kwabiri kale tonolera agambye anywa kuleti yabo stupid yazikola kala jje ajje ngayingirawo mwegendereze nnyo mwabe wana musome muli bakafuluma okulonda amakubo oyinza olironda nelikulakira igenda maso
Efirimu egenda mu maso. Ojebale. Kale na ejebale wedira chi. Ntarumbwa. Kale sima. Wachi nashoka. Bade njagala mbenga kulile chokunya. Nze. Najibu. Ata nakuzona mpalisi mbamu mboko. Olichosola kumanya anti mbega. Ula muntu kujubanga chijujuru. Kumbe shize mbega. Uride. Mubiwa mkwano vizibuteli hata tunula bulonji. Nga asaba lavu. Omulawa tunula. Chavaji. Chavaji ti. Ntima chakafoka. Zembela usiba. Sere singamba. Free monster of my time. I'm always free. Ngomba nyo yaba free buli ukumusajia. Ukulela uba. Nkola kao. Nkola. Snack. Kusendine. Fetukola simu sentinari. Asoka kulowoza ayo. Jowolo mkazi mbuzo wae chili chitia na gamba ngoma nyabi tamanyi mbolo yate dede mulaini ulia onolia ya kusi njaka leyo kwa la kwasi ya kushaka omanyomuli ajukida kari ya nebio ukulia na kagulida kawenda amba yesimu sandfish nyala chips endeve ne fish kagogoro Gababi yangu ya Sibebe kasange, simai kasenge Wali elio yangu ilwa kashitode jindi Inove kasange mba kumwado imputa zidja Kali wakulete denge gempele Iyo Muzerikole Pidi yako mkola sebe Agenda maso Binda chidaba chitia Chidaba chitia Nge yanzi zizaba nange Sekulu yange ya liru Olumumbera keye Gini ubiba msente mbeka Mtu wa mungu hati ubiba bibiti bachia kuza magalo basipanda Okumanya baba kusuwa dino ntialaye kauma balete imu Kalidomu kakiranga wa yezezi muluma alia buza biwoma biwoma Kwa kaulile biwoma kampulile kari kakadele Haloma anka kanka Kaka kakiga kuwa meleke Njekuta kukua kukua Tijia kuwa meda Tonorida Alimu kujukida awava akabas Akalese migo jali mukati Kakati I would like to hear from you again That's why I'm leaving This document with you Kanange nsolo kuwe namba ne kangu eno ene nja kubira ke yangeri ku WhatsApp Bani olabi kori nama ya tuba na go Tuba ne senti Senti za fuko msono metu nunda mchigeka Uli Okulia bakukoze senti wili Hii no msimu nkakuwa Nze tronza njisa tronkema ni nkakuwa Lina za tachi Tachi Labo mkaka Mbate Mbate Nga ye yu wa mwe chenge Kale kenso keda iwa na wangabi yabe milioni yabisa tu Malubala wana I would have to see again okay okay You don't have to disappear Holiday Nene namba jompa deva ako Kumba mkazi one simu ya soko kufunga ya situkira wawo zaka anku kudinjile mbigere Kumba ya galamba nyona ya ugera nani Omuganga ya funirao Kada nono bode gadu wa mundilo ne mungu ne mchisenge Iya nange Abijukida Bionabio na abijukida Yasembe zo mkazi abakazi goje mubara Omazeka le tabule so musubi na mwenso yo mkazi buatio Atikenze mwiki jamba Bande bali edi bala ajana Wiki namba bali wan Wiki namba bali yao Hello Hello Afan Yes Karichi yakola Kakati Maya kakabangabagaba musibane simu Mungu wangu shoro kujambi mwalize sokazo Kati yakola Kati Kupolisi Ba kusibye Alinaba nene be
aina banene mesebo eh kali kama huko maiza no byemaiza nange nzije chiyakola ga musubiza agenda kujja mujeyo huko akimbani yangu ebintu tumanyo babo olida chika zoluwayo nga nsalo musala yangu jonzi jewanu tebajja kunsiba nze nanze nabamfudde ka muje mulujja mulunya chege bwangu ulide buli chokola chikole ngo yangu wa obangu bogwe musala gwo nyeze kule nze bintu bintano ababi ibaba tukanze sina musango tukasi gadimu wali wabali mukuyomberi afande wa afande utajja nze kula bintano bali ababi ibaba tukanze sina tukasi sina musango basi mwe ali mukomera ne simu ye afandi omugaga bamusiba business sikala zitambula era okumuteeka yalabanga ge bataddeyo kwe ga yewogomye kyobola ebintu bya mateeka bizibu olengera gabanga agakola ate ne gambala ne gayonoona omusajja wuno ali mukuba simu ono tafigundi yambamu yakube simu mbwanga we kisoboka ero gendo kwetegereza abo bu pisto butono omayi bulolegera musajja ina ka pisto akana no muchi watu ngomanya to yalabika ne abavu boge yes kadira bate yabogola basiboli afandi taliwo kusema azewa bali na bantu chintu naka ni musi baba antu wanote tumayiru achi basibwa eh mwe mumalaga sibabuli ge musanze te mutubulira ya nabi kuze njanya busaji ngati musanze u kakati kangambao gambao si gundi assistant we kakati enyao agana kuwa bisumuruzo ono ye badu mira ne baya kandi basibo mugaga ne abavu wajja chovola ibintu bizibo kansigazo mulimo abeta kabe bamanyi ozanya abavu muzibu abatake muteredwa gwatemma chobola amateeka gakola nnyo kubavu why omwava nakuba wanye simu banete bapade ulira bwenkozi enkizi ekomera wiki ozanya nokuzanya Nenga cyo kitufa kirabika misango abavu tebakyasibwa yena wunanyiriranga aveka wato omuntu bamusiba batya ne simu ebintu si byangu ebintu si byangu nga bw'osuubira ejiji banyambudde ngato ate bamwe bazimpa kati yambala abantu ne baduka batabukire obwenkanida omugaga najja abantu be era nalabika ndi yeyongerayo kano tuddako mu ofiisi ey'amateeka mutako lwavayo yatuukira wano daga gulwavayo wano we yatuukira alina omuntu gw'ayagala okulaba kekimulese mu yafeesi eno ayagala ekendi afuna looya laya mukakatevo ayagala ayina omwami gw'anoonya gw'amanyi wano era abadde ng'akolagana naye ebbanga ddene kati omukaga ategedde ebintu bino biyinza okutaama gye bujja asaze waleke naye abe nga yenyweza mu balooya ebintu si byangu kubaka bamuyugumizaamu omusiba abantu bayinza omutabukira ekijja ne kiba nga si kirungi kati balina okuleka ni bafuna looya w'omutawana okuva mu lofaamu eno ng'agenda maaso ng'annyonnyola abantu baayagala balooya baawano baayagala basatu ba babiri egenda maaso nga bagimuwa ennamba y'essimu mukaaga
E namba esimba jimu wade? Zero musangu musangu. Ni namba endala ya royo mulara. Ayakana ba royo ama wera. Musangu chikuno kwa gendo kuhoza. Kansuviro na yamigwa? Nyeza kakati basi nga ku ofisi za wezi. Kachi ya konanga? Ofisi za wezi. Kenyeza musanga wa. Inu yedo farm. Bakuwa bulungi nyo ba royo ya gende wagundi ya joko na kwechumudiro ya asono kupane ofisi iye. Nyeza nyonya. Icho nga chigwa agenzo kuva mukomera ngatali nda chafuse ekirala kyabajiti kyabajiti mpima tayagala muzanyo kyabajiti ezendia taka inalinza konsola itaka kwega mabantu bela bilona kulumulu singo kuba olitabu kunsi bero nakuloleke byobugagabyo nenga mukubinonya alitowera. Kyekire so buzibu kwe kubanga mugaga dawo naloza. Gundi yakuze kyo. Ati sigula ala. E alese zedi. Kadu waliyochi. Waliyochi. Kyeki singo kuleto buzibu. Kachi akola nga kubira loya. Yo aliko Mr. Gold. Alese. Akubide bwana Godi. Ame Mr. Gold bengwa naye. Mugaga suwa mzanyo. Yes sir. Yenze godi chichani ono manja. Waluwe sente zengede. Oh. Kuna ikandi ya kuangula mangwe milo wozo biyo akugambira wo. Sente. Atenga ne godi na yoku wako wali. Akasende kaina cheka koze. Hey. Alimu mbunyo nyola. Namba yeni, namba za mwezi. Namba bazi mpade. Katimbada kumi. Mpade njagala na mikendi kumida konda benge nje njizo kuleka ni nkulaba. Kumasa agala kudawu kuwa sentezi ni okulaka kalimu kano. Yes. Njagala kuwe misimbi okulaka kalimu kano mbua angu baba. Uli ni baba. Katimbada njagala. Kati. Kifuneko samu ya otu kendo. Mpade njagala na mikendi nkusinkana na benge nje nkulaba. Kumabi intro bisinga sibi doje kwa gare na kumasimu. Taka. Kwa Antonio zao, wakari ratula kwa Antonio zao. Na hii chando zilasa zijabangu. Kadichi ya kula asinka na ancha. Mkwasa. Mburi dosa wakendo mkwasa ganyiza. Mbule. Ikinaichi venga chigwa loya umkuku tivu. Yasoma amateka gamva mtuga tudembi sige ne masu. Uzanya no kuzanya. Kali. Ngeida kula pa. Cho, uja kipingo nungo. Ngeida masu. Hali. Dagambia film ekutusidwa kuba nafe aba Empire Movies Production Kasenge iranga tulaba emenyidwa nga bimwe fulide omugaga bintu byamutabukida kino kye kintu kya film ene kisoka kintu kya laba dagambia eri okuva mu Empire Movies Productions Kasenge natega bulijo eminze kutusako. Na mwenye nama wangine bina Uganda tubagala nyo. Yegenda maso. Abantu abayiteko bugali maso na dalobo bubula uli. Uli no kwegendereza. Baba bantu siba angu. Kadi azo musinka na nindi mulo ditula wali. Leo kutu obudu. Musana kuri ya nwana. Tutuli ya kwa. Loo ya atani sobone lubula gata ino kunyona ye. Atasi mazi. Iti. Musana guku gire nkana matanebo oga. Atono mungaga. Lambachi. Waitress. Chakula nga hita waitress. Chakula wewa waitress. Chakula wewa waitress. Jagu soko jola mewa bondo. Ananyo wanulita. Ayinzo kugunda gu wanulita gu ama zante zoka abe nkana mata. Ya. Hei chetaka kantanga wizi. Hei. Mnangi. Na mwaka lino. Chitoli inzo girobubi. Nato msana nga mungi. Tugenda maso. Kwa kukiri evu. Eno ye party ya filmu ene soka. Tuwaka natumbe nyo dutawaje bigwera. Kwa kukiri evu. Waitress. O
omugago baba weita amalate sana bowe mbaita temujja kubanga olidero yakaya nyeko nafuna ko kunywa kaukana neliyo di yakaya nye sokola bon sokola bon wanji sebo mumfunire yo wanji mumfunire akadomula ka sprite tayangani Isho bia kumpisiza Inaka kesike ni gato manjise Wana genze Oyinzo gamba mtumbu janku tuwale au tunaye noti amu Kwa kumpi ndagirireyo Nekukubira kasi wakina kubide Kakati Agende maso no kunyo nyolo mkaga Katuna tandika, okina kumbu ila Katisoko mbuli ebintu bino bidibiti ya kwa hivyo ya gaga mbanyi babi ya kugira kufufu ba Ogenda kumbulira soko mbulire katuna ne echapa ogenda kubanga ojja echapa kiri manyagani echapa wechiri echapa eyo echapa chechali yatuguza chinonya ne chimbula mudidi kati nitukire ndagano kati gwe mbyo inokola ko kuba tufune echapa echatula nokusinga echana nyine kaka nokalesa gwe teri litatano eh Sibiki amulete dekano tugendera unenyo ntira sija kubira asiga demaka kunkuna waita soko je kubaka tikana okay imani eh wabiri ngema ko maramba baba do vinyinyo demu tugenda maso ti wabiri ogenda kushoma icha cha sina chapa ntaba jesinga dalu bukuru njaya kumanya e chapa te wali nenda kana ike mkone yi jukira bakole ndagano nga yampaka yali yakufunya mimwa atole ya muguza alabika ya muta nokumutta kubatu alaba kumutwala situwa manyeje bamuza e film yetu ajita bimwe food day ke kitundu che kisoka ne haja kweta kisiba mukoti e kamati kuko na kate yaguza e yaguza mbore bajja mwagalanga omujulizi yukira mburi kimuke yafuna omugagono te kwali kya mazima tunulira bagana ngulebuni mmoja ngai pano basi ndako Baya baje wewe kocho sawo. Yeah, ambe kuchengolera. Ayagala likendi bananyi litaka bavabo bali. Pampabida. Wewe unyewe yabba wali watono ne mukusenda ne yeyongeze wabanne. Kati omugaga abalese buzukali no bukumpanya kintu kibinyu. Okuluba ofuna. Ere kintu ekisingo kunyiza katonda ye mezani eyo. Thank you. Era banja babira mu bigedo ebipime ebyo ebitaweze. Ogena nawo. Emigo jamwe miyitirivu nyewo mutonzi kati yeyongeza yabe ekitono aine yeyongeza balibe yagenda na ukulai kati ayisa bubi bibava ko buzibu yagenda maso manye babo ko kubu akuba utali nyoba wala nyoba bati ero sitidiyo tebateba wevi chairmani yagenda maso antone gena haya dantone jeno e antone ekindu Bagizi natu ni jeno. Eh. Agenda maso no kunyonyola. Ina chino tinga samu ya. Musoro kumanyenge eti jengino kufacha. Ya soko kuingira musangu no yali ato ni jeno. Kade waino muyiza wa muzibu wa mumwa. Ba muzibu wa tiyo mumwa. Kwa cheta kubeto rora. No banga abantu bano tebajira nyo. Kati obo ino gule nyama futa. Ate moro kajemvu gayenywa. Buli lukigira kigere nyawo iwe lita lita buli luvuma eh buli luvuma lita lita akati kadi kyogendo kola tondi sanya kuba ne lita jinatu myetano bajiganide igena kuba nsanje soko gire tuna bekendi bade bisanje bampisi kintu kino yabalwa kusa tusinka no lokset ubo bizwe nina na ye angeriwa makanika molo katedi ukadimba netage yo kupangisa Okutambuza emirimu gino mbwangu kyetaage muruke okupangisa nga nze njipangisa kati gwoni n'okumpa ezipangisa mwewamu n'amafuta vuwawo nga tetunnayogera ku byakunsasula gaga yeetegereza ayinza akakasawo katononokako kibu kyange ekyo sente tujja kuyiiya neera olaika toli mwangu Sente bajja kuyiya atanga sente ze zimuletera okutabuka kati soko mpezi okugira ndakwa kunyonyola sente tozijja we buzibu enkulabye mbosi 1.5 kadi njakolera kamu kitundu nga sinna gatako zine zupangisa noku mafuta
buli lunaku emotoka eyo gye mpangisa edduka obulungi enywawo 10-15 mbeke empapula ze kati mbeeko n'ez'okupulintinga pulinting buli lumu lwa 2,200 lindako kati nadde simanyi sente zinaba esooka okukwata agabiri yensonga lwaki gano yensonga nzize zino ze zindeese n'okuddayo buli omu ku mulimu gwataama kale yagalirawo n'okusiibula kati singa ddayo n'okusaba twali buzibu akama kitundu akoba nako kubako kasana kabeewo omuntu awoze nga mukyamufu ate tutambuze empapula zino nga ne bali enguzi wabali bogiteeka kuba nawe tebajja kuba bangu kukola ki wulidde ensi bweti bwetambula egenda maaso kadi nsanyusa obbalaba then mbadde nagendaga wenzijidde ekyo tekyabadde mu pulogulaamu eno nejjukira ekyamuleese bwe bulenzi buli mu nsawo abinka bebanamunya kadi mukulu tujja kulabagana ekyo kijja kuggwa yamukakasa nga bwekirina okuggwa nagambye enva mu bannaffe aba Empire Movies Production Kasenge obadde olaba emanyiddwa nga bimwefuulidde